gw'omwenda omwaka guno ekirindiriddwa kwe kugatta ababiri bano mu bufumbo obutukuvu. We twogerera ng'enteekateeka ziri mu ggiya era ebbugumu lyeyongedde. Kati olwaleero minisita wa guno naguli mu ofiisi ya ssaabaminisita ate ng'era yakulira ebyamawulire ku kakiiko k'embaga ya Kyabazinga, Justin Kasule Lumumba avuddeyo n'ategeeza abantu ba Busoga n'eggwanga okutwaliza awamu ku kijjulo ekitegekeddwa ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno ogw'ekkumi ku kisaawe kya Mefuge Kololo ng'ensimbi ezinaavaamu za kuyambako okutegeka embaga ya Kyabazinga. Bonabona abaidi nti Busoga ebali ku mwoyo okubategeeza nti kwebyo ebibigiya bye tuliitegeka tujja kuba n'ekiwulo ekinene kye tujja okuba nakyo. Mwide mutwegayite kutukolere galala okulaga kikye beeta eisanu. Lumumba agamba nti omuntu aneetaba ku kijjulo kino wakusasula 5,000 so ng'emmeeza ya bukadde 5 nga zino za kugenda butereevu ku nteekateeka z'okugatta omukolo gw'embaga ya Kyabazinga ne ine bantu ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2023. Buli alina empiiya ng'asobola tulina ikaadi ya 5,000 aye w'obanga wandyenza obe niiba ino boyida nabo mube nti mwida wabanga otyaime niiba ino bwe mulingagana ku bwe mumwena. Tulinika n'eme gye twandyese emmeeza tugitunde obukaire 5. Anaida okuba ku mukolo ogwo aida kutoola esente ensaamusaamu 5,000 donka ni partnership sedindi dida kuba dandulwa era mube bulindala. Lumumba era atutegeezezza ne ku mikolo egy'enjawulo egikolebwa ng'Obusoga bwetegekera embaga wabula kye ekifo awagenda okubeera omukolo kyawedde dda okukolebwako n'ebirala ebyetaagisa. Tulina ogw'okusimba omuti, tujja kuba n'iherese kampu, tujja kuba n'okulongoosa bugembe ekitebe kyaife nga Busoga, tujja kuba n'okulongoosa tawuni zidaife ed'endawulo, tujja kuba n'okuvuga drive okujja nga tuyinonola abantu. Wabula ku nsonga y'ebbaluwa etambula ku mikuti gy'emugattabantu ey'omukyala alumiriza okuba mukyala wa Kyabazinga, Kasule Lumumba agamba nti Kyabazinga yalina okulaga ensi ine bantu omutuufu era mu butongole. So ababali eyo kumbali nga boogera kino, beegwaniza kino, balowooza kino, baakole kino, twidi baba waife Kyabazinga bw'omulingirira nzira na buyinza bwogera ekyo. Aye mulangadu n'abamwegwaniza boona bangi. We twogerera ng'ebula ennaku 3 zokka okutuuka ku mbaga ya Kyabazinga wenyamwiriba Fosi Kadumbula gabula na Diopo w'okuna ne ine bantu Mutes Jovia. Oluvannyuma Kasule Lumumba akyaddeko ku BBS Terefayina era nga wanasisinkanye ssenkulu wa Terefayina omukungu Engineer Patrick Sembajo akulira entambuza y'emirimu Steven Danson Busulwa ssaako akulira abakozi Petwa Luto n'abalala. Lumumba wano weyeebaliza BBS Terefayina olw'okukolagana obulungi n'obwa Kyabazinga nga bayita mu pulogulaamu ez'enjawulo. Ekisookera irala okubeebaza nti mwebala okutaawo omukutu guno munwa munene busaaka bingi gwatuusa bingi. Ekyokubiri okubeebaza nti mubaire mutukolera omulimu naddala omukolo gwaife guno muguwaire eddaala eri agaigulu mwagususuuta. Ssenkulu wa BBS Terefayina Engineer Patrick Sembajo yeebazizza Kasule Lumumba olw'okubasisinkana era n'asuubiza okukolaganira awamu n'obwa Kyabazinga mu nsonga zonna. Tuli beetefuteefu, tulina obumanyirivu, tujja kukola, tubadde tukolagana bulungi n'obwakabaka bwa Kyabazinga e Busoga. Tuzze tubugoberera anti bw'oba olaba bye tukola obwakabaka bwa Buganda n'obwa Busoga tulina bingi bye tufaanaganya. So tweyama ku lwa BBS tujja kugenda mu maaso era tuli beetegefu. In fact bwe twawulira amawulire twatandikira okweteekateeka nga BBS. Sandra Nabagala, BBS Terefayina, Ageesigika. Otyo ate